Ogambye oyagala kuyambibwa otya mukazi munange? Njagala kunyamba. Njogera ko nnyo. Njagala kunyamba. Kubanga nakusanga abasajja bamirundi ebiri. Njagala kunyamba. Kati bwe kyabangawo ng'emisana wasiibye n'oli. Nono nadda naye ekiro ng'ayagala wakikola ng'otya. Olumu nagaananga naye nga olumu atenzikiriza nga singa kyeberera. Ngira sina kugaana. Kati mbeere ng'omalako. Ng'o muli amanyi ng'oba wuli ogayina. Nagalina nga kuba nali nkyali muto. Wali okyali ng'okuba emisana n'ekiro. Nagayinanga. Kati lumu omwami ono yalina brother we nga mulwadde mu ddwaliro. Sikuwulira. Omwami ono yalina brother we nga mulwadde mu ddwaliro. Omwami oyo era n'avaayo era n'ajja era n'akola ki? N'akonkona nali ndi awo kifo ssaawa ssatu. N'akonkona. Nze oli yali mujoozi nnyo. Nze era abadde mu n'ejjoogo kuba abadde ambeerako nnyo. Nti n'akonkona era n'antwala ne tugenda. Ngona alabo nali ku kitanda janja ba muganda. N'abaleka bali ku kitanda. N'abaleka ku kitanda n'antwala ne tugenda. Nawe n'ogenda. Mazima nagenda. Oli ng'ali ku kitanda. Bwe ne bakunona abaana olwo n'obalekeranga. Abaana. Walingawo omuwala sister wange naye nga ye takimanyi nako yadde era ono